Okuyimba kuno kumazeemu bbanga ki? Kuyimba sikumazeemu bbanga ddene, ndi myezi nga 6 oba. Bangamba wali wayimbako ne bigaana mu kusooka. Ani yagamba? Gwe buuza oyo nayimbako, ninako kolabo naye, oyo gwe nayimbako naye ne bigaana. Kale bwe byagaana ndiwa, era ye aliwa gwe bitaagaanirya. Okitegedde? Ewe ekyo bwe kiba. Tewali buzibu bwe ndaba mu industry. Buli kimu kiri bulungi nnyo. Nze ekyange buli kimu nkifuna nga bwe nkyagala. Babalaba nga industry erimu obuzibu beetereeze. Kati osanga oli najja n'agamba gavumenti egeze bwetefudde ku industry. Kati gavumenti, kati president atali muyimbi, oyagala otya atereeze ebizibu by'endongo? Gwe omuyimbi sooka otereeze ebizibu byo nga ggwe eby'endongo. Kati kati ndako kati kyamba obuzibu bw'endongo yenze. Waliwo ebizibu ebiruma abayimbi ebisukka ku nze. Abalala mpula babyogera nti waliwo ebizibu ebiruma baki abayimbi ebisukka ku nze. Naye kati ate osanga ng'omuyimbi avudde ku kiri ate ebizibu ne balaga nti ate ffe kizibu. Kati gwe otya omuddo mu kamera nga kali ne mu vidiyo olaba vidiyo ezeefuula ez'ebbeeyi, abantu bateekamu emyenge egy'ebbeeyi. Gwe omwenge omulungi nakyo byo biragalalagala. Ne oyo akikugamba ayinza obba ataddemu n'omwenge gwa bbeeyi nnyo mitwalo nga ana, kitegeeza ogwo guba mubi nnyo osinga guno eno ogw'ebbiri. Naye ye n'ajja n'agamba gwe ng'ogize bw'oti, gwe nga ataddemu omwenge, ky'ogamba buli atagunywa gumulabikidde bulungi. Bwe kityo bwe kiri, okozesa ekikyo nange ne nkozesa ekyange, n'obeera ewo nange ne mbeera ewange, okitegeera? Naye Alien, oli muyimbi waze mu kuyimba kuno, olina abantu be wasanzeewo abaorganizinga industry eno, abateekawo ekibiina ekibatwala mwe ng'abayimbi kye bayita UMA. Kanaawe naye bajja kwetaaga ogenda oregistaringa babeere nga bakutwala, ssebo. Anze nagamba Kampala bwalinga nsomba byuma bwakira tukoze eki anti omuziki temuli mu interview, okitegedde? Kati ate ojja kusanga nga atwala ekigundi kya UMA si muyimbi. Bamuyita Cindy, eh. Anze siri muyimbi, nze ndi musumbuyi, njayo ekibiina ky'abasumbuyi bakuwa ekibiina ekirala, Uganda Disturbers Association, awo nja kubeeramu. Siri muyimbi, by the way. Nayimba ki? Nayimba ki? Siyagenda luyimba ebyo, siyimba ebyo birala. Enyimba ze ziriwa? Sizimanyi. Omuntu aba ayagala okolako naawe collabo, aba alina kujja na kiki ekyetaagisa omuntu okola naawe oluyimba? Era balina okunnoonya. Bwandaba nenzikiriza oba neŋŋaana. Oteekawo condition nti waba atuuse ne mwogera? Ah, ah, nedda, nze nsalawo. Kasita ndaba njogera naye. Gwe wadde ayagala collabo? Wadde Saagala collabo. Kitolaba. Mbuuza muyimbi. Waliwo akutumye? Ah, nedda, mbakiridde bayimbi bange, bakyali bange. Bawe namba yange nze njogere nabo. Music wange bamufuna, ekyolina okumanya music bamufuna. Ye music kati ali ku social media, bamukola ki, bamufuna. Tekitaka kulagira bantu kuba byavaawo wali eri ate ayagala music wa gundi musange wano. Omulembe gwa dotcom, ku dotcom kwonna kwali. Naye abantu bagamba Alien Skin aze n'amalala mangi, Alien Skin anamalako ne industry eno, abamala nga bagwa mangu. Naffe twagala kugwa mangu. Ekindeese n'amalala amangi, nange nkolerera kugwa mangu, esebo. Toyagala kuwangala mu industry? Wali waŋŋaana oggwa? Ah, nedda, so Ndikangwe.